Ekindeese wano olwaleero bwe mundaba wano ke kabonero bwe mukubonera obukakasa nti wakyali kubuusabuusa bonna Ssaabasajja Kabaka asiimye okulabikako mu ssaza lyammwe lino ery'essingo. Ng'ennaku z'omwezi lumu mwenna mwenna mujje mujjule ekibuga kino mitiyana muve mbitundu yonna yonna gye muvudde temukoma kujja kulongoosa mbuga mujje mukube engalo mwanirize kubanga Obuganda bonna bugenda kuba mu ssaza lino bugenda kuba mu mbuga eno eyamukwenda nga Kabaka ali mu nju. Sese yatusubya fayino yali esoose mu byafaayo bwe twagenda ebutoboka ne tugwa nabo dro 00 bwe twajja wano ne tugwa nabo dro emu emu ne basobola okuyitamu. Kale tukirina nk'akadubudubu nti mbakakasa bukakasa nti tugenda ku wangula Ssese wano nga tugulawo omupiira guno ogwa 2019.